Basebo ni banyabo sebu siru wanjoka. Buta njini zo. Nti atema munala mirawa. Baganda bangali mubuatu ya duki lila banama yengo bigasanya wo. Anakuboli la murumbe ya gama antiguwa manjituale birango bikirabebule mezi. Njagalo kutegeza nti achivamu ya achite echato. Orujira nti echato chinoba nange chintobeza. Basebo ni banyabo wendi wanechama zima insimbie agente amakanda. Wamadala nzize okutandika olwazi sanama. Nze kanonya jumo mulangira webu kere kere. Intuse na kanyomira akayitibwa Kyava Kuki. Nenga Kyava Kuki olwalera kutusiddwako mukadde wange Reverend Father Ben Lutayansi Bambi. Okuva mu ggwanga lya Bungereza ya kutusizzaako akanyomero aka Kyava Kuki. Olwalero basebo ne banyabo ngenda kubanyonyola Kyava Kuki. Kyava Kuki Oluyi. Okuluyita Oluyi. Ha musajja mukubye mpi awo wenjija nsoka kujukiza kitabo kino bakiite entabiro y'Oluganda olwedda kigula emitwalo mukaaga akyagala jango ntuukirye toyina wojja kisanga era enamba yange esi mukanjikuwe erikasala babiri tano mukaaga lusambu atano mwemo ana musambu mukaaga mwemu kyenda mu byafayo bya Buganda nza soso okuwandika ekitabo ekifaanana ko bwekiti ekirimu Oluganda olweyogerwanga bajjajja ffe n'endukuumira awamu mu kitabo kye natuma entabiro y'Oluganda olwedda Kyava Kuki Oluyi Okuluyita Oluyi. Basebo ne banyabo. Edda ekintu ky'okukuba omuntu. N'omukuba Oluyi oba lwe tuyita Oluyi. Kyabanga kintu kya bujoozi na bunyoomi. Era bw'okwata omusajja omukulu n'omukuba Oluyi. Omukuba ekirala naye si Luyi oba omunyoomye era oba omazeemu ekitiibwa. Kati n'olw'ensonga eyo era we baamukubanga ettama ne bamukuba kati ffe kye tuyita Oluyi. Ha! Oyo eyabanga wonga amulabye ng'omukuba yagambanga kimu omusajja ajoze munne amukubye Oluyi. Oluyi luno kati ffe mu Luyi kye twagira lwayitibwanga Oluyi. Amukubye Oluyi tamuzizzaako Oluyi lula. Amukubye Oluyi olu lumu. Dwetu yito Oluyi. Oyogoba itaka nonya juma. Taina cha agenda kuleka yomu chino onyele zako. Amukubi Oluyi. Dwetu yito Oluyi. Wegulire chita wabachi ite entabilo y'Oluganda olwedda. Ngoyita kasaraba bili tano mukaga. Lusambu atano mwemo. Anamusambu mukaga mwemu chenda. Kasaraba bili tano mukaga. Lusambu atano mwemo. Anamusambu mukaga mwemu chenda. Tujia kudamu tugane. Amakulubiru gabakubi denchakari.